Tegezeze gwanga nti akatale ka kasooli mu gwanga tekasobola kugula kasooli waffe yenna gwe tulimye kati nga bwe bimanyi ebya bizinesi ekintu bwe kibeera mu bungi ate bakyetaaga nga batono beeyi ekola ki beeyi ekka era kasooli beeyi eyasse nnyo abalimi baffe ffenna tukaaba sente nezitu teba tuteeseemu teziba tizivaamu kale amawulire ago n'okukaaba okw'abalimi gavumenti yakufuna bulungi nnyo kati tuteeseewo enkola eneebasobozesa kasooli wamu okumutunda ku bbeeyi gye twabalirira nti bw'otunda ku bbeeyi eyo ey'esiringi ebitaano buli kiro ojja kuba ng'ogyeyo sente zo ziwassaamu kabe kasinga okoleko n'amagoba matono ekigendererwa titwagala abalimi baffe baggwemu amaanyi ate nga tubeetaaga kubanga bebaliisa eggwanga lino so tukolaganye n'ebitongole ebisuubuzi ebikola ebisuubula kasooli ebyo mulimu Green Council of Uganda mulimu nankanyi gundi ebibiina ebyeggasi n'abantu abalala abasuubuzi mwebali abasuubula kasooli kati gavumenti eteeseewo omutemwa gw'essente gwe basobola okugenda okwewola bagende bajje bagule kasooli wammwe aleme kubonenekako ate muleme n'okufiirwa essente.